Vida ya Farouq Meywa igenda kubifaanana etya? Vida ya Farouq Meywa ejja kwefaananyiza ku mulembe gw'omugenzi Kawooya. Nga bwegamba nti njagala bwambale ng'emugula. Nga siri musambi ku complaininga nti sirina transport, sirina kyakulya, simanyi bangobye ebintu biriwo. Tugenda kubeera. Submission yo waliri oyogeddeko ku kigambo ky'ensimbi nti abaadde balina obuzibu bw'ensimbi salaries ki. Omuwagizi tugambe nti bagenda funa kusanyu nti bagenda funa ekigambo ky'ensimbi. Ekyo nga kyenjogedde era nkiddamu tekigenda kuddayo kulabika ku mulembe gwa Vira, omulembe gwa Farouq. However much nyinza okubeerayo n'abanaayagala okukola ki? Okulwana. Naye sirina gwe nnina kulwana. Bonna era bwebanga eri abawagizi abasuubira nti bagenda okulwanyisa Farouq. Farouq si gwe jangu tukole ku lw'obulungi bwaki bwa Vira. Sirina gwe ngobera wabweru. Y'ensonga lwaki wali mbagambye nti ne bwe mbeera nga sinza atudde mu bukulembeze, oyo anaaba atudde mu bukulembeze, tujja mudimandinga kye tukola ki? Kye twagala. Kye tutasobola kudimandinga bano abaliwo. Ekya ssente kyogereko ku katono yongera kyokyamu. Okwanlightinga ku kisonga ya ssente, kugambye nti ensonga ya ssente nga nze Farouq mulimu byenkola internally ne ssaawa eno ne performance ya Vira ngirinamu omukono this season. So ekizibu kya ssente tekigenda kubeera kizibu ku Vira era tekigenda kuddamu kulabika in case mba ntudde mu bukulembeze bwa Vira. Ki kyoyinza okuba ng'okyogerako okulonda? Ku nsonga eyo okubeera nti tebannafulumya roadmap nga bwe baatugamba last season mpaka na kati ate tetunnafuna kiwandiiko kigamba nti beeyongedde ekisanja. Tulina mu nnaku zino eziddako tugenda kusisinkana FIFA nga tuziwe ekiwandiiko ekisaba abakulembeze abaliwo batuwe ku roadmap bano gye baabawa. Bwe bateriiwo batubuulire ekiddako. Warian, do you agree with the fact that the agala no kulonda kuwele ku Vira? Kyo tabaya likirifu. Ekyo si kimanyi. Tiye tayagala Vira ebere na kulembeze. Kubanga ku statement gye nasemba yo kumufunako nga agamba Vira it's a club of a community. Ekyo wali ba kyeyogeredde ye kennyini. Nja kitwala naye kati busayi nisobola kiddamu kuba si kimanyi nti ye tayagala Vira ebere na kulembeze. In brief. Manya, it will be your Farouq. Banza na usia. Usia. I'm graduated in engineering. Makerere, 1994. Civil engineering. Ngo kango njini zomu. Civil engineering. Okujja ku Vira nzijako mbeere eno bweti n'omugenzi olaswe yagenda ku Vira kwajja abasambi bataano Andy Mwesigwa, Simon Masaba, Henry Okubaso, Wagaluka Dan and I myself. Natuja mposi ya Roraima. Natuleta uchi. At that time, Vira ya linao Ramadhani Lengesa, linao Kali Esugula, linao Pospos Umoni, kuno ekipo Umlara, Ndiraji Anga Kiba. And I'm proud for that. Kwa hivyo kwa hivyo ni kiyo waza nyo. Shake the mkanda wa. Unfortunately, when I took out, it was a big competition for those three, four people I've mentioned. Levante Kapunjakuya. The same year, in Somalachi Kugamba and Mandela, Sisola Mova, Vien Koravio Na, is aware of what I'm doing. Say it. Vien Koravio Na. Mugwentola ni Mugamba at Chimichiga. Era bina kola last team nga sinaba kutambula yangambe ekintu. I'm a fan. I'm not a leader of Vira now.
jenga munga mbani. Tulemele doa mba ya mbenga mchi. Munga mwakisi. Mwa koko wenyini ya soko kongi ya msende. Na ntuwala mkelmeriki. Ya jina landira. Mwa kutuko kujia. Management ya football. Musamba. Management ya football. Total Africa, I think, college will take on. Naji managing from first division to super. By that time, I didn't just samba. I started Hong Kong Black Stars. Coach Yeru, I met a Sunday, I met a man. I met a Zagalo. I managed the team from first division in Samba Super. A chart of Kanyachiri Ching, which is a way bounce as only same as Isami, Jagal Isami Amoleji. Now, when is Anga Saint? Namuga Massend is River Sami. They took a point, they took a chisera, and no, Zagalo. It's like to choose a point, you're going to call a team. Wow, can I? I'm going to go to team, because I'm going to go to the team. I'm going to go to the team. You know why Sala. So, with the management, we're signing football. It's not something I'm starting from Villa. Take it on that one. This will be a villa at the moment. This will be a villa when you keep doing this. Areas of salaries. Especially, you took a morning, you will get up, you will bagamba in my regime. You had sabot them. Now, out on that Saturday, you will be a little bit. Fulumi umutuwa mwenelo kwa hindi farouki ya tusuo vizachi. Kijetukenda kunda mungu uli wa sambi kwa kawachi. Musara. Inimairi jimu tijikenda kumena wu. Atete chinja kumena wu. Ola wa saa wenu. Nso wolo chikola. Intana. Watifu nani chikola mwenye wiki. Chikenda kukada wana.